oyo oyo nze ngenda mwenganga era kusawe no wenjogerera ndi mukwetegeka ngenze nkazi zabo account bwange okay akasente nkoze contracts nabavubuka bange bonna ngenda kuyingira field ate kuluno njingira emirundi 10 na manyi. It is the final channel B in the know. Onako olwalero tutandise Happy Faces Give a Smile project okubera nga tutekayo video ezo zetwakutte tutaddeyo muzee yoyo aliko obulemu naye nga twamwadde Christmas ye era oba tonnagira aba video daye mabega ogirabe neka tutandikire wano Bebe Cool. Bebe Cool yewera okudda mokola procession ze. Bebe Cool onako lwajjo nakuwadde nti no NRM yamugobye olw'ensonga nti no abantu bakunganya ate tebenkana ba Bobi Wine ate ali mu kufukamira fukamira olwalero yeweze n'agamba addayo atunze buli kyalina buli kyalina ku akawunti buli kasente konna ayagala kayiwamu agende alwanyise Bobi Wine. Yagambye ti President Museveni tali mu competition na Bobi Wine. Competition eno bagirimu Bebe Cool na Bobi Wine. Ndowooza Bebe Cool yewe yeeraba naye presidential candidate mu ngeri ey'enjawulo. Mujukira Bebe Cool interviews yabaira nganga akola. We yauli landi Bobi Wine afuse ona lebo ayogera ku byabufuzi. Munaye naye nabiyiga natandiko byogerako. Kati we yauli landi Bobi Wine presidential candidate. Munaye naye yafuse presidential candidate era gambye competition je balimu ya Bobi Wine na Bebe Cool kamukuwe okusinzira bwendaba muli mumanyi nze ngo muyimbi oli ali mu katabo kange mwasambira. Okay? Oyo oyo nze ngenda mwenganga. Era kusawe no wenjogerera ndi mukwetegeka ngenze nkazi zabo account bwange okay akasente nkoze contracts nabavubuka bange bonna ngenda kuyingira field ate kuluno njingira emirundi 10 na manyi era kati kisigadde kyabayimbi muyimbi ku muyimbi ekyo temukirowoza nga konti Bobi Wine aina competition ne President Museveni ekyo tekiriyo Bobi Wine taina competition na President Museveni ebyo biroto. Aondero gamba kantu kage kali basajja bakuru kwebuza magezi naye simanyi kubawo abatali mu competition na President Museveni then byonna ebituuka ku Bobi Wine ensangi zino buli wabera masasi na tia gasi na sisubira nti iva Bebe Cool sisubira nti je biva naye anyway yeyondoza ya musajja mukuru naye waliwo abasajja abakuru abogera ebintu n'ogambo wayi musajja ayogedde nina wana akatambike nguddeko kafoma katikiro wa Buganda mulwanya mulise mwogerere nga kunyonyola ku Bobi Wine kamukuwe Bebe Cool ndozo no wulira no tegera musajja abakulu olusi webogera ebintu bibera we bityo munaye Justin ze kugambye ko bugambi si kobomya Justin gambye ko bugambi katikiro mubulire ebikanga ali kitondo lya Katonda wenge yagena ne yesimba ekya dondo kati kuli kibina kyonna kimusimbyewo kyokka nga waliyo ebibiina ebigundiivu naye byonna byonna tiyebiyingiramu neyesimbawo bwa namunigina n'aba NRM ne bamuwagira abantu n'abakuba bonna najja mu paalamenti bw'avudde omwo n'alabika nga aliko amasannyalaze agasika abantu ate nga bw'ogenda okuwuliriza ennyimba ze n'owuliriza ebirowoozo bye mwana muto naye ng'obirabamu amagezi mangi nnyo ate ekikwewuunyisa si ffeffeka wano nti ffe tulaba amagezi mu mwana oyo wabula ensi yonna n'abaako ekimutuuseeko ensi yonna neyeekalakaasa ekyo tubadde tetunna okukiraba wano mu Uganda. Badde sinalabawo muntu munnabyabufuzi atuukako buzibu wano abantu b'e Kenya ne beekalakaasa ne Amsterdam ne beekalakaasa mu Amerika ne beekalakaasa Bungereza ne beekalakaasa badde sinabakukiraba kale nno bw'obanga oli mugoberezi wa Bible ebitabo ebitukuvu ebyo waliwo ndowooza buli kiseera omuntu Katonda gw'ateekako omukisa n'amugamba nti kaakati ggwe genda onunula abantu bange. Yoyo katikiro mulwanya mulise mwogerere eyawumula onako olwalero Bobi Wine awumuza kampeyini ze aziwumuza enkyakeerako Electoral Commission emunyonyole lwaki abawagizi be battibwa batulugunyizibwa bamusindika makuba ag'ettaka
alinga atali mu na Uganda. Bobi Wine awumuzza kampeini ze kitegezo unaku olwenkya kalenda yonna yonna ekyuse egenda ku Electoral Commission. Giga mawulire genyinza okuwa ne waliwo akatambi kano nga Bobi Wine alina byannyonnyola. Onaku olwaleero mulabye akantu akatulise abamu ne bagamba sasi, abamu ne bagamba ki. Naye olaba ka video yako kabadde kakebe kati ya gas kebakubye ne kagwa ku motoka. Then ne kabika nga Bobi Wine ayogera ke katambi akabadde katambula nga yewoma. Ke katambi akabadde katambula nga yewoma. Teribadde sasi naye abadde tiya gas. Naye era n'ekirala. Tiya gas kanisitezo tuzirabyeko nga zitta abantu. Tuzirabye nga zisala abantu. Kati omusirikale ajikuba okumpi n'omuntu presidential candidate. Simanyi kyababala. Simanyi kyababala. Waluna katambi akabadde katambula. Nga kalaga omuntu omu. Alina ekintu kyawadde omukuumi wa Bobi Wine bana bawe waayo Electoral Commission erandoboza timu ya Bobi Wine egenda bakebera simanyi obukirizibwa bakebera obaki naye nga waliwo akatambi akabadde katambula nga kalaga nti balina kye bawanyisiganyiza ng'oba okupulantinga oba obujulizi oba okutapinga amaloboozi obaki waliwo ekibadde kitambula awo obadde bango followinga live zaabwe kabaddemu era abantu ne boogera bingi nnyo. Simanyi gwe kyokirowoozaako naye nga yeyosolo gye nyinza okuwa olunaku olwaleero. Ne nkujjukiza nti Happy Faces Give a Smile Project ekyagendera ddala maaso era contribution zammwe zisobola okujja. Ndowooza mulabye kati video esoose yeeyo. Buli ku makya nja kuba nteekayo video waggwe tuyambye waggwe tuyambye obenga osobola okulaba. Tukoledde wansi wa NGO gye bayita Kawatch Park era ng'olunaku olwokuna. Olunaku olwokuna tugenda Bulenga. Bulenga miti ya narode yo jetugenda kuna kuruo kuna. Na ye nga zino zigenda kujira zita ambula ampola ampola. Buli lunaku tujia kupatuwa ayo video kuchiche tukute kwa nigo tuwa dobu yambi. Yani tubasababa na ye mtu wagire. Video jirabe gweyo uvera kuna akasente. Kuna kuhulina osoro kasindika non sindikira WhatsApp. Enambe ye ya Airtel 0705880752 ye nambe yo. So wewe na ya gala okuwagira final channel. Nkusaba otuwagire. It is the final channel binde no na kurali loka nkome wana. Honorable Kyagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu Paalamenti ekisanda kino n'anwezaamu n'awaako omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso, okirowoozaako ki ekyo? Nzisajja wano okubeera mu Paalamenti, ky'ovulabira tondabawo nnyo. Nze siri politician muganda wange, nze najja kujjako Museveni. Yeah, the final channels, viewers and supporters, how you doing? My name is Risa Maumbi, just listening in from Dayton, Ohio, USA. Guys, I'm saying hi to you all. And I want to give a shout out to the final channel, SP Graphics. I hope you guys are enjoying. Yeah, and don't forget to also support me. Click on my channel, Risa Maumbi, subscribe, share, and comment. For more of my work, I hope you enjoy. Guys, I love you all, and you're doing a great job. The final channel 256. Thanks a lot. Yeah, thanks for bringing the information close to us in different countries and different areas. Yeah, I love you all. Thanks. Basaba nyama, basaba nyama, musirikinge.
Yeah.